Saawa zaabadde 12 nga nsanga neighbor wange agamba omwana Abbas tamulaba, nga tulowooza oba alina waalaze, ne tulinda n'alinda. Bwe zaabadde essaawa 1 ne tutandika ku kyalo okunoonya. Then afterwards nga tukomawo ne tusanga akaveera kakutiya, ne tulowooza oba mbwa, naye mu kugenda nga tetunaba kukasanga, twayise ku bavubuka babiri. Mu kudda tetwabasanze, twasanzewo kaveera akakutiya nga tulowooza oba mbwa, kumbe yabadde mwana. Abatuuze tukivumirira nnyo, kyatuyisiza bubi nnyo kuba naffe tuli bazadde, tulina abaana, naye tusaba nga amateeka we gamukutte gamukoleko, kubanga ekikolwa si kirungi. Omwana ali innocent, adde talina musango. Twagala kubasaba abatuuze mwenna mubeere bakakkamu, Ate muleme kugamba nti kakati gundi yeyase, era okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Kyoba olaba nti abateeberezebwa bakwatiddwa era batwaliddwa ku division, naye ate tugenza okwesanga ate tuli kuwulira nti ate lukumyemu omuliro, waliwo omusawo w'ekinansi gwe bagenza okukola ki, okumenyera enyumba. Naye tusaba mwe mwenna, oba oli mukulembeze oba oli mutuuze, ekintu ekyo mutuyambe tuleme ate kutwalira amateeka mu ngalo. Muleke amateeka gakole ebyago, ganoonyereze. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.